Omukutu kwa mogwa manji kwa manjinga Ghetto TV. Omukutu guno gwa beda nkonya shibaga kato. Mugute gira na limena gwa shibaga na ne wea vayo mugeto. Nada mwena arimu. Gwa sigara gucha agenda maso nemi ni mujago. Echiri wachirichi. Omukutu guno. Gula bikaguli hacked. Okusera kuposti jina bie bwebwe njako ze kumukutu kwa Facebook. Agame nti mutufu omukutu kwa bewe agadogu wa jako government mbu okusera bia nyonyode. Ya abaise abafuzi ba digitator mbu baya agadogu wa mba emitu nga Facebook. Okusera kubanga bazikiza enjiri etambulia mu opposition. Eranga finally baso bodo kubanga wa hakinga omukutu guno gwa Ghetto TV. Ongwene nyo Facebook. Mugumanyi ukubanyo live za bobo eno kutambulia kumito bobo eno binawe wadenga jia kwa saganya. Eda chende gende konti ya badeba admin ipo na baba wandu deko. Erango omukutu guno ito gereda guli under the control of yeba gambye abo. Bana chema lida tetumanyi bani ya bagu wambye. Eranga post GSMB okula bako nga guliko post ya President Museveni. So abwe chito bachiri mukutu guno gwade gwa manyi by the way emuchitegerera kuzino online ya manyi munageza kera ku machana hacking amu ku channel yo ba ku Facebook account yo abakoze bubi nyonga buchuli achiringa kera ku machana na wamba lifestyle abakoze omulimu omubye nnyo. So na YouTube Facebook omuntu kasaa aku hacking amu natwa login zo mganange icho chiwa chitabuze. So abagedo TV omukutu we hagwa wambidwa kanuri ja hongero gubelya. Mwenzo kwa nga tegenda kudamu kukola bintu bya Bobi Wine, obye bya position, obye people power, obye bya NAP. Oshitegeera. So, echo kye kiriwo, ekigenda maso mbana fabo. Omukutu ogwamanyi, gwamanyi bya dala indeed gwamanyi. Buli wabera olukungana lwa people power, NAP, Bobi Wine wabera. Baisako nye bintu binyi dala byekusa ku position, okulebe kati bilwanyisa government. So, bayina ekirowoozo, n'okusuubiriza nti abanafa bom government mbo bandi banga bawambye omukutu guno gwa banafa wa opposition. So our politics watusiza bantu bali mukutu nkaba wamba kino bawamba kiringa obitegera that's the situation now we are going in kali nze wa Emmanuel mwe bali nyoko kwanga mtukubirira.